ejjako yokka nga bukedde nga buzibye yeeteekako yokka streetlight gye twogerako wano. Ofunayo lire eya 12 n'ofunayo dayodi emu. Dayodi eyo n'ogyokya mu makkati ga lire ku koiro ekole nga positive ne negative. N'ogyokyako nga bwe njokyezaako bulungi nnyo negendako. Wano ku K Technologies tuyigiriza okukanika, tukanika byonna ebyetaagisa. Kati leero tuli mu kuzimba photocell, automatic street light. N'oleeta transistor yo eyo BC548 eriko amagulu 3.